Omaliwa. Jigaleko mama Ethan. Mbuze. Mukwano noonya gwe. Siyenze. Yego mama Ethan. Siyenze bannange alabika balala. Yono. Wamma mumbulire. Zammwe abandeese. Sinze weka bagambye mulala. Bannange omwagalwawo. Yeeno. You see? Yes, mukasi akantu olekedde kyatweseewo olwaleero tugenda kwolekera pulogulaamu eŋŋanzi weewunyisa omwagalwawo oba surprise your loved one ng'ekutuusibwako n'abakyala b'omukwano opushifa nakawombe njagala wekkaanye. Bannaye agamba bannange shifa tagenda kujja. Hello. Jebaleko ssebo. Yes, ssebo. Mwami John, eh? Mwami John Maganja ndowooza ko kubye missed call bbiri nga sikwata noga bannange. Shifa alabika tagenda kujja. Amina. Nina we nabadde nasoose bambi ng'ate like wembadde sifakwata ssimu. Naye kati ndi mu kkubo nsaba ndagiriro. Waŋŋambye Maganjo. Nkozi gwe waŋŋambye toli waka oli ku mulimo, eh? Omulimo Maganjo, eh? Kati lwaki tondagiridde nze nensooka ntuuka ku ggwe then ggwe ne ndyoka ŋŋenda ewaka. Tewali buzibu kati ndi ne Maganjo wennyini. Kyambuka ejjinja kalooli. Maganjo kukyambuka ku jjinja kalooli yessebo ndabawo. Kati waliwo akakubo aka kolansi ke bakola bakayita kamawu wennyini ndi wennyini. Akakubo ka kolansi ke bakola bakayita batya? Ati Mawi. Mawi Road. Mawe Road. Mawu Road. Twambuka mpaka mu junction. Banedda olaba ku Maganjo oli ku mili. Maganjo mu trading center nenkwata kya jjinja kalooli. Kya kalooli kati nze ndi ku main wennyini bankulaba. Kuba ne main yino wano ngiraba. Oba olengera main ekyeza nkikwatako katono. Ate Mawu ake bakola si wendi wennyini. Kale kantuukaawo nja kubakubira. Kale nyabo. Kale ssebo. Kale. Bambi Junior mwatuyambanga eka baabakubiranga okuzunga naye kiina we kiri mu kunnyambira kati. Okitegeera ayo yonna amanyiyo kajjukira mwasomera Kawempe Muzirimu nga muzunga ebitundu ebyo byonna kati okuzungako kuyina ekungasiriza mu ggwanga muno. Naye nga bannanga atulaba program Weewunyisa omwagalwawo surprise your loved one tuligenda bagaye Maganjo kyokka nze dda mbiyita Matugga si byawula kozi Maganjo Kawempe Maganjo Kagoma kati mbijjukirira kuba taxi nga babiyimba Kawempe Maganjo Kagoma bwe bityo kati tugenda Maganjo is before Kawanda osooka Maganjo naye kogende Kawanda. Good, si wala nnyo. Oluve Kawempe. Si wabyawo tuveewo tuteme wali swi. Good. Kale. It's okay. Nayenga. Mayo mune wafuuka uniform. Ye uniform ya Sunday. Era kati govi. Toliddira. Tokadde no lwe yajja emmotoka lwe yakola kinkozi lwe yafa. Sirwero nzijukira okuba ng'emmotoka oba yabeetya kyova yadde no tetugenda naawe eyo bambi. Dundu eyo bw'oba tewasiba mutima walalamu naye ng'abalungi abatulaba bwe tutyo twongera obbajjukiza nti tuyingiddewo ne program Weewunyisa omwagalwawo surprise your loved one. By the way kaŋŋambe deno ekiri ku birthday si birthday today
kankugambe kiri ku surprise ya leero lowooze ku buyimba birthday ya leero omwami yatukubira essimu n'agamba Shifa buli wenda aba surprise ng'ozikola neegomba like mbyegombera mukyala wange omukyala afumbye ankuumye anjagadde ansonyiye okitegeera omanyi munnange mu nsi teri muntu aba perfect wabaawo obusobisobi obujja bubaawo nagamba nze Shifa nkikolerera era nkyegomba yeggwe omuntu ayinza okuŋŋambira mukyala wange nti like omuntegeereza bwe mwagala ennyo era bwe musiima mu byonna bye tuyiseemu ne gye tuvudde ne mugamba aha naŋŋamba munnange oba ndikuddira mu bbanga ki ne mugamba jangu nga bw'oli twogere okitegeera bwe twayogedde ne mugamba yii bwe twalabye nga tweyanguyidde olulimi ne mugamba nze ne wiiki eno wendi ngenda so kati surprise yakugamba muntu nti nkwagala nnyo nkusiima nnyo like nsonyiwa omanyi tuyina ensobi ze tukola nga tulina abantu nga like omuntu takugambye nakugamba nti weetonde oba tanyiize nakunyiiga kati ye bambi ayagala mugamba musonyiwa ensobi ezize zibaawo mu bufumbo bwabwe sigamba nti yeetonda nti wabaddewo ensobi nnyingi but in case oba tuyinza oba twali tunyumya olulimi ne luseerera bwe mba nali nkubogoleddeko bwe mba nali okukanduula eddoboozi bakiyita kukanduula kukayuuka kukanduula eddoboozi like wonna wonfunyeemu okwekengera kwonna oba wonna wondabidde nga atakusiima nsonyiwa onsonyiwe ne byenaakola ebitannaba bw'obiraba ngoba ne wabaawo akayiseemu tekikulowoozesanga nti sikyakwagala natuuka gye ndaga gwe mukazi gwenjagala naye nga ebigambo mbyogedde kira nti byeyandyagadde oba nyongeremu kibulamu kibulamu sinnayogera mulinde musange ngenda mukakasa munnyonnyole byennyini ebituufu omwami we byeyaŋŋambye so mubeereeko temuvaako tubaagala nnyo nyongera obbajjukiza nti nno Hosh Fashions and Bridal be bandizayinize ka 2-piece kano nyumye nnyo ndi smart beekwate mu sayizi zonna mu colors ez'enjawulo kayina mint green kayina forest green kayina neeno color gyendimu it's like a nice piece with a nice material tekaboola omunene anyuma omutono anyuma kayina sizes kagwawo lwabuwoomi so nabagamba nti ntwesige besides engoye z'emikolo gyonna ng'ogyeko weddings kwanjula prom parties bridal shower baby shower ng'ogyeko engoye zonna ezambalwa engoye ezo zonna ez'okwanjula kuhinjira mishanana binyankole magomesi basobola okudizayiningira casual ne bakusetingira odrop yo oba ez'okukoleramu emirimu ng'oyagala okuba decent byonna babiina engatto zonna amasuuti engoye z'abasajja so beekwate mukwano tojja kwejjusa era ba planning emikolo if you want to plan your party your wedding your kuhinjira your kwanjula wekwate Hosh Fashions and Bridal bali kushere bulenga obasanga ku 0782 10 15 69 0702 56.147 atenga bo aba Hypex Studio bannange bagenze wala mu nsonga z'otukuba ebifaananyi naffe babitumazeeko bannange bali bakuba ekifaananyi ne kijjanga kwegamba kirungi beekwate Hypex Studios kugambe bali ku Busaabala Road oba tosobodde situka abakubira ku ssimu yaabwe olina omukolo gw'oteekateeka okimanyi nti abantu obasomera ennamba ya Hypex Studios Junior oli n'agikoppa naga halo mutwala abantu ebweru naye ng'ate nkugambye ennamba eno gikoppe nga yabifaananyi ng'olina omukolo gw'oyagala oteekateeka ne bwe guba gwe tofayo omukolo naye guba gunajja myaka 2 mu maaso genda weŋŋaŋa eri package kabejja genda ku eri package yennyini esembayo okuba obwakabi
gye baleeterako biri byonna gulawo akawunti yo tandika okusavinga ne Hypex Studios sente ze ez'omukolo bagenda bikolera bulungi nnyo anti jjukira bibamu n'ebya process wabaawo ebyo musimanya wedding pre-shoot ne musooka ne babatwala eyo mu bifo ne babakuba ebifaananyi n'omwami wo ne mugenda ne mutwininga family photos bannange biri ebintu byasussa obulungi otunula butunuzi ku boards zokka ze bagaba nga bannange bamaze okuba ebifaananyi ne bakuwa photobook n'otunula ku bifaananyi ne bakuwa omukolo bannange kikabuka yegendayo obuukinge nabo obeebuuzeeko onyonyole bawuliriza bateesa oyogere nabo mukwano naawe teesa ng'era olaba ekigwanidde si kuteesa ng'ogoba bantu mu bizinensi omanyi waliwo omuntu ateesa olw'okuba mugaye gyantuteese ng'olabira ddala amazima akugoba mu mulimo ng'ayagala ate omalirize omukolo nga gwe ataagutaddemu nga ayagala ogobere nga gwe ataddemu omusimbi ogutokomoka mu mukolo gwe naye nga teweemenya gendayo bugenzi birthday photoshoot bump photoshoot ng'oli lubuto oyagala okola photoshoot eyo nga tonazaala baby wo Hypex Studios obasanga ku 0754 19 24 34 ye mukwano oba nobasanga ku 0789 34 38 02 babayise Hypex Studios. Tukyagendera ddala mu maaso n'akakuba kazze naye nga tugenda ku surprising omulungi omwagalwa Margaret bannange omusajja ayagala mukyala we omwami ayagala mukyala we omwami John is in love with his wife mukyala we amannya ye Margaret Nakaye era ng'omwami we ye John ennamba y'essimu ngiina naye sijja mukubira kati Margaret kasita omwami yankakasizza nti omukyala ali waka gaali bulungi nnyo ateredde olunaku lwa Sunday ateredde waka ali eyo alilakisinze katugende tumugamba obugambo obwo obulungi ennyo ddala okwongera omujjukiza some women need to be reminded nti you're loved omukazi abeera naawo ng'aludde okuwulira kagamba I love you omwami tesobola omukyala we thank you n'omukyala naye nga okugambako omwami thank you so munanga abantu abalungi si bangi mu nsi so if you have that one genuine good person ng'ali kind gy'oli atafuula bufumbo wozooni manyi wali abantu abafuula bannaabwe nti tuyise eno kikola abafuula bannaabwe nti bazza musango baagala omuntu n'akulagira ddala nti okola nsobi omwagala but abantu abafudde laavu eno okuleetera abantu okwenyumiriza mu mukwano tubasiimeko naye nga bwentyo enkuba yeerayira naye naffe tugenda tulayira mbajjukiza ababbunga Comfy Homes batukoledde awaka nze neyitirawo nawaka by the junior tuke tugende ku Bunga Comfy Homes tulage abantu bano naye abantu tubalage kye twogerako wikejja balenya tugende ku Bunga Comfy Homes banze nkulya njagala nagendayo kwebakayoko tugende mbanyonyole kibayita Bunga Comfy Homes nga balabako next week ngenda waliwo abamanyi okugamba nti batulageko okitegeera tugenda gendayo kubanga bambi ababaddeyo ko bawa reviews ennungi kuba bagamba ku bifaananyi byo babirabako bwe mbagamba Hypex kati ne Bunga Comfy Homes ngenda kwesitula ngendeyo nsule nayo kubanga bannange enkooye ennyo wuuyo ntalo zino ziri eno simanyi bagoba nankumbi ate eno bagoba naki ate eno oli azza akutomedde akulaga tayagala justice akikulekamu akunyigiriza kati awo ngenda genda ku Bunga Comfy Homes era ngenda bakwatira lwe ngendayo mulabe ngende
ndirakisinge kompumuleke eyo nange mbeere nga yakola edda kumbe nga sinnakola ngene mpulira abakola edda that feeling nejjukize nti munnange nkyalina okukola ennyo kubanga eno gye nzize waabakola edda naye nga bo nga Comfy Homes ate bali listed on Airbnb bw'ogendako n'okebera bulungi nnyo noteeka mu bunga Comfy Homes olaba bulungi n'ebifaananyi gyebiri so obasanga ku 0772461976 oba ne basanga ku 0701260881 ate abali mu diaspora nga mwagala era okubukinga they have an USA number kubanga the owners are in USA obasanga ku +161 75 952 751 jiddamu +1 6175 952 751 babayise bunga Comfy Homes mubeereeko temuvaako mikwano naawe ali awo agamba bannange nkola ntya okwadvertisinga mu show yawe onyisa omwagalwawo surprise your loved one if you want us to advertise you tusanga ku namba zaffe 0782101569 0702562157 we love you so much mubeereeko temuvaako enkuba etonnya wantutuuse wa bano bayitawo bati Kasubi tuli wano Kasubi ku bitaala tugenda Maganjo nze enkuba y'essaawa zino ennyinza lwaki tejja nga twebase hello Mwangi. Nkozi tuli wano Jinja Kalooli. Jinja Kalooli. Nedda, nvudde ndi ku St. Thomas because nvuze nva kazo Baba gambe Jinja Kalooli yeriwa. Hello, Mwangi. Oba tujiri wala kuba yagambye obeera wakagitandika. Ndi ku St. Thomas essomero. St. Thomas Aquinas, the source of knowledge. Kujinja Kalooli kwendi. Anti mbudde kazo. Kati mugajangu buziserengeta mu kifo kino ekitali kireesooka ekiserengeta naye waliwo kino waliwo ekirala Maganjo mu trending center wennyini awo waliwo ebikubo bibiri naye ekijja Maganjo trending center wongojja kale kankikwata Alfadi ya Black UBK ndi wano ku Garo Nasaland Primary ku Garo de jangu maaso ndi mu Alfadi ya Black nyabo nyabo ne kukuwa wali natera kale jabu bade mubuza natera nagamba yaloza ngambe natera kati yatugenda empola tetugenda nnyo yagambye wabeera waali aba alengera amamotoka agayitawo tiwebale kulwana nansalo leno ye gwayagala okufuunya keka akapande Sena amanda agali oligino nanga tulina ne kava z'amasimu
tuwete tumubuuzeeko katono atulagirire eka wetere wano neka wano tuna bakkiriza okupaakingawo kale naye gye bali tufuluma aba newe tutafuluma otubuulizeeko wano tali waka ekira tugenda fula tukyukira tugende ewaka anti ye tugenda musanga ewaka kati we tunakubira essimu ojje nze simanyi puroguramu yo sobola osigala nga nkola sobola okunga olina gwolekawo tewali buzibu nteeka bunsibako buzibu emitayimbu kati bwekubira essimu osobola osooka n'omutrikinga n'omugamba siyenze nze sinnabikolako kati nze kkubire nkugambe nti munange ateebye gwe goŋŋambe banenze nga sinnabikolako ebyo bannaye shifaye kati omale ojje ndowooza jje wandize n'obaawo kati ffe katugende kati tugenda tutya tulabawo tutya mbadde njagala mufune wano omuntu abakulembere wali wali wenyini nga wakubidde ettaala kuba mune twagala ojja omweweera obubaka omubuulire lwaki ng'ebigambo biwadde oŋŋambako ng'omumpaanira banange ajja sanyuka ate nkuleetedde n'ow'omulere agenda omufuuyira obuyimba muyimbire obuyimba obulungi bambi tujja kukanywa mubabiri basatu bana bataano muli bataano mukaaga waliyo ow'emabega bali mukaaga abajja nnyo owa plastic kati katukyuka omuntu atukulembera kale mukwano bambi awaddiya client banange teisha njagala nga musajja ayagala mukazi we tugende tukyuke tetunnatuuka we tulaga teri bana ekinyuma nga musajja ayagala mukyala we bambi ng'olaba emikolo gimuwuuba annange kati timagamba oba beemoola ki oba tutumadde ewa mukazi we nze sikitegeera kyaliko oyagala abatulaba bajjeyo obujulizi ono tebalina nakye bamugambako ani shivani ne valentine ewedde junior tetwamusupurizinga ono tolina nakyo omugamba ku ssomero kwennyini kwali teyeebuuze nti ani annoonya ku ssomero waali n'abaana amabega waalyo naye tetulina we tuyita katulina paakingi eno ku ssomero kati ewali buzibu tetugenda muyita katufune paakingi tugendewo n'ebigere ate singa siki wali paakingi ebe n'atusumba twali tuleka wano emmotoka kale nenga oli atusookayo atatutwala agenda tulengeza oli otya kale katugende annange oba lwaki buli andabako afa enseko omuntu olundabako n'amanya ono shifa ng'afiirawo enseko lwaki bingi ebimujjira bannange nze ndabye enviiri bana ezasibiddwa abeekabula soke akaviiri kakoleddwa abeekabula soke kaali nno kanyumye naye engeri gye siina nnyo nviiri mu maaso kati kyentegedde ewaka emmotoka tetuukira ddala wetufunira chance ku ssomero lya Moonlight nga tufunyewo parking wetugenda oleka emmotoka tukuutewo ekigere we walk to work no waliyo space
Ani sebo tutuuse ngata yamumanyira nedda tugende tupakinga awo maaso g'akasomero bana ate ali bayita mukubire ng'ono tutuuse atulengeze ewaka sebo kakati tulengeze bulengeza ewaka emabega tugenda funa ano parking tuyite mu kakuubo tuyingire saagala muyite eno gyatutuukewo tugende nga tubuuza maama ani lye bamanyi mama Ethan tuweka tofaayo tweyanza ewa mama Ethan kale tweyanza kubanga bambi kakome wano singa okwonoona kayeekomere wano tewali ttabu tweyiize wano mama Ethan agambye akakuubo kaliwa asonze eno ekirabo ssebo munnange akwagala nange nsobedde tannantuma ssebo salaamu alaikum ye ssebo bambi mpola tokoona faani wange abawagizi nyina batono bakibatu kati saagala fiirwako n'omu bangi bambi agambye Salifa mbadde mmanyi ekirabo kyange kati oba omwagalwa wa mulinza kyo mu surprise I know mpola panga engoye anti mbadde manyi ogenda kudda emabega mubatadde mu maaso bwe muti mugire maaso gaabwe bambi mundabye omulimu gwange mugwesimba mugulwanyisa kuba engeri gyojja mu maaso g'abantu ngeri yonna wagazi bo tebalina bano byakukola kati otutumadde ewa mukyalawo si kiwani bya ddala buli lunaku ondaba kati oba nfune ennamba yo tukolere mukyalawo kanjifune tumukolere aki emu oba mmeka bonna tubakolera lumu wandiikamu malenze ekkubire naawe ofune eyange bebi oyagala baaluuni banna ize nomba nemanyi obeera eno ali eno waggulu tugenda wetamu akakuba ndaba engeri gyagiramu nga byennyini byendaba wano jangu olabe tugoberere faani ayagala tugoberera agenda obbiraba anti ejangu tugende kati gira emabega nno atoliimu fe katugende nga tebazikizza mu motoka beera emabega ayagala biraba ku live tewali buzibu fe twayagala ddano si tulaba faani batugoberere Ibula tulinze gwe tusimbule nziniramu ebbaluuni nyimbiramu happy birthday to you happy birthday to you happy birthday talyangako birthday bannange yaani erinnya Junior mbuno Junior wuno talyangako birthday banne bagaye tagiryanga nga tebazikizza mu motoka bannange Junior happy birthday Junior mutalyangako Junior talyangako na baluuni
naye naawe olimba Junior omusazeeko nnyo ekigambo. Mujje mbabuuze, mumanyi ewa mama Ethan? Mumumanyi? Abeera wa? Gwe sibyagadde ebyo. Mujje tugende wa mama Ethan. Mumanyiyo? Eri essimu bagindeetereko gye nyina okubisa. Eya Airtel eri awo. Kati tugende. Mumanyi wa mama Ethan, tugende. Naye mulimba temumumanyi baana mmwe. Yeeno, ate Ethan yaani? Bana kyamudduka. Ogudde ekiko. Mama Ethan kamale kufuluma. Mama Ethan wama abeera wa? Mumumanyi? Ewa baddirani. Ne baana mmwe temumbuza. Ethan. Aliwo mama Ethan? Yoyo. Bana muje baleko bannyabo. Aliwo mama Ethan? Aliwo mama Ethan? Wama aliwa? Yono mama Ethan? Mulimba. Yeye. Je baleko mama Ethan? Oza mbuze. Mbuze. Mukwano nnoonya ggwe. Surprise yiyo tuze ku surprisinga. Bantumye nku surprising munnaye eriyo omuntu. Wamakendezaako ku music munda. Omwagalwawo. Teeka wano kano. Namwe siyenze. Yegwe. Sigwe mama Ethan. Mubatubuze. Yegwe mama Ethan. Yegwe mama Ethan. Yegwe. Si yeye wamma. Malaika. Wala flaska. Siyenze bannange alabika balala. Siyenze. Yegwe. Fekikulu tuzza ku kitundu nga tunoonya mama Ethan. Ng'oyingira mu kageeti awo akatono. Mpazinga n'eri side waliyo mama Ethan. Yono. Wamma mumbuulire. Mama mumbuzizza mmwe abandeese. Sinze weka babagambye mulala. Leka mulete simu yena ndabe. Kati ng'olya keeke nga tutoba lwaffe. Fenga tutoba lwaffe ababuzizza keeke. Fwe tuba tubuze musango gwaffe nga gwe munnange onyumirwa surprise nga tubiraba nkeera. Tugenda okukuba essimu nga batugamba Shifa watutte surprise ne wrong place. Nga gwe munnange onyumiddwa. Kozi agambye tubuze katulabe obubaka buno. Ate Nakaye Margaret yani. Mami yeye. Ate ene namba. Yani esembyayo 941. Ene namba yani. Mami yo. Yiye. Nyagaze. Kamale jikubako. Nga tetutera bbula. Kati ani akoze ebyo? Ani gosuubira. Kola nnyo kati ebyani? Bannange omwagalwawo. Yeeno. You see? Kati wama mwebale kundeeta wamma bakwano bange bantuusizza. Kyaboleka bakole fitina bakibadugude. Mumuyimbire. Ngala we musanze ndi. Jagala tubeere nze nawe.
Lalalala. Aboleka bakole fitina. Kakibadugude kakibakole. Tegera we musanze. Ani g'osuubira? Teeka etumenya tukwatireko bambi. Teeka wali wamma. Ithani tereera. Ne bino bibyo ali wali yeetala. Ne bino bimuli byo. Ani g'osuubira mukwano? Olowooza ani atutumye? Nze bampita Nakawombe Shifa Hope. Nkola program bagiyita weewunyisa omwagalwawo. Leero nagenza otunula ku gye tulina okukyala nga kwoli ku lisiti. Omukyalo oyo Mama Ethani. Margaret Nakaye. Si oyo wamma? Am I lost? She's the one, eh? Yes. G'osuubira sweeti. Akwagala. Ho. Namwe mulimba kati lengera wantusanga nga tuli bize. Munnanga nti surprise bweba kati nze nanditegedde nti ati gye muntu masijja genda nja musanga ali bize. Nanditegedde ntya. Ngani g'osuubira. Kana munnange teri bya pressure wano mbudde bwa surprise. Oba oyagala tuula. Tuula awo kisoke. Tuula tofaayo nze oba kwoleza ku bintu nja kwolezaako. Ani g'osuubira yatumye Hope Shifa. Alabika tata Ethani. Akaye yabikoze. Tata Ethani. Sicho? Simanyi. Agambye nti alabika tata Ethani ayike yabikoze si kyo mawamma yeye temumanyi deno yeye tomanyi naawe bade manyi mumanyi mumubbireko kati tukole tutya bannange simatulawo katebe anize banna kano kenyini wabula kano kanyuma otuula n'oseetula bulungi emboozi. Wane awo kagenda lya keeke. Gye bagenda kulya keeke bali ku gaali yo. Nina gango nzigirewo eri bucket. Ani g'osuubira? Eri bucket. Tekane eri bucket egijewo. Zinjigirewo eyo nobwo butansa eh? Jawo mami otwale wali eri. Wamani g'osuubira? Ate muli mulaavu naye atutumye. Tuli mulaavu. Bannange musirikeko. Muli mulaavu. Ate baza banaalya keeke. Jango gyewona bino. Ani g'osuubira oyo nga muli mulaavu? Mweyagala. Siyinza kulimba. Alabika tata Ethani. Gwe muli naye mulaavu. Nkubeko essimu eryeko essimu ya tata Ethani. Era alabe leero ogirina. Simanyi. Mukubireko omubuuze ku yiyo. Nti yegwe yatumye bano. Tekuli airtime. Oba onamba yetuteeke muno tukubise yange. Bampa ku ssimu eyo tukubireko tata Ethani gwagambye gwateere tulabe. Ash. Ojjagwa. Surprise nga oli wano weereza bintu. Ogitaddemu? Ngako. Otidde. N'essimu anyiga akankana. 0785 72
Baby girl gwani ne bino buteeke bagaye buteeke bujeewo obwo mami buteere eri. Olabye bwe sigirina Ndabye ko banyize ebisi byebyo. onyize na rongo namba tugiddemu anyize na rongo namba bakulira ku ki? Naye nga muli bulungi kozi leero sande bali agamba tebasomye oba bavudde ku ssomero ndaba mmwe kennyini mujjuza essomero bangi batolose ku ssomero simanyi gye bafubutuse natandise n'abaana si basatu tuwezezza essomero yeeyo katulabe mukubire wuuno mubuuze mwebuulize munnyonnyola ekigenda mu maaso. Tataisane nkubuuza yegwe akoze bino eno bino ebya shifa teyamanyi shifa ate tujje tetukulaba naawe. Ali wano agamba gyabandi agamba kibuli omukyala mulaba nti banga asapulayizinga abantu wamugambye ajje ewaka wagambye ati tewali angambye mbunani gwensuubira gwani gwosuubira nze nasaani bataali gambye mpozi olinali abantu omunange bwosuubira omugambye ani anti nga angambye ani gwosuubira nange nekkubira n'okubira nze naze bwosuubira iye nze bwosuubira yeoke nze natumye mukyala namutumye nga njagala nga nkwebaza owulira nga nkwebaza byonna byokola nebyoyitamu ebirungi n'ebibi n'ogumae embeera yonna mwetuyise oba mwetukyayita ennungi n'embi yonna n'enguma nenjagala okulaga mbonsiima nga kyenina okukola okusindika omukyalo oyo akunneebalize nga nange wenkwebaza era nze namusindisera engeri gy'oteeringa nze tegeeza mu mutima nze ndimu gwe wekka gwe wekka nemubuzaabuza nemuzero nemuzeeri nemugamba siina na namba yo naye gwe wekka ali mu mutima gwe. Yebale nnyo yebalire ddala naffe tweyanziza mu kyala kifa naye ng'oliwa olwokubanga ndi wano ku mulimu abadde bagala njijjekaawo akulabeko kale kanjije yange nga bwe nnyinyamuko naye wano nga wewalabaani oŋambye mundaba buli budde nga wewalabaani gwengwako ne mumuleka agenda naabeko oluza bali mu kamera babiraba mutonna naaba katuuke mangu tugendawo naabeko ebibyo naye nga kyomanyi omwami waakwagala nnyo yaŋŋambye ebigambo bingi naŋŋamba shifa musobola obeera mu bufumbo no ensobi zibaawo oba mu bantu teri muntu ali perfect teri muntu atuukiridde negamba mukyala wange ansonyiwe kye nali nkoze ne kimunyiiza ansonyiwe n'ebirijja tomanya kuba zize ensobi tutambula nazo wadde tolina kyomugambye nti oba wamunyiigidde oba alina kyeyeetondera bati tomanya waliwo omuntu byakola nga amanyi ne mu butamanya byonna nekyo like n'ensobi bwe ziba zibeddewo tofunangamu
kubuusabuusa nti akwagala aye tofunangamu kubuusabuusa nti takusiima akusiima ate akwagala nnyo ate ebirungi byabiraba nti tokyerabiranga buli lukya nti ebirungi byabiraba nsimanya yoono mbwe ebirungi byo byonna biraba akwagala nnyo ogumye mu mbeera yonna n'ebirungi bye muyiseemu abiserebrate nga n'ebibi bye muyiseemu n'agamba tasabeerawo wootali akwagala ye wallahi billahi tallahi ndayira nga ndi mukyala musiraamu eto wabaddewo omwami oyo ng'atukubira yankubira lwakumeka oba Friday omwami we yatukubidde Friday leero Sunday Friday Saturday yatukubira Friday n'addamu Saturday ne leero nankubira essimu temuyimba mwe omanyi bwaŋŋambye olaba ebirungi bye waŋŋamba ku Friday ku mukyalo ono bwe bimugambye agambe shifanga omwami wange yayogera ebyo omukyala alowooza nsala bigambo bimugambe era biŋŋambi oba bimwegambye bimugambe bambi nze mugambye nga bwali oŋŋamba ku mukyalawo nti agumidde bingi abaddewo mu mbeera yonna akwagadde akuumye abaana alabiridde ewaka n'alabirira n'omwami we ne mugamba mu bufumbo muno ebirungi bibaawo n'essanyu naye wabaawo obusobisobi obujja bubaawo oba obuntu n'agamba gwe buli kyewafunamu mu mutima ne kikunyiiza ne wooba totulaze nti onyiize musonyiwe omusonyiwe n'ebiriba bisse byatannakola ate n'agamba tewabangawo obusobisobi oba obutakkaanya obubaddewo ne kikeera ne kikulowoozesa mu mutima nti takwagala oba talaba birungi byo byokola sebo njogedde bubi ye kati yongerezaako agambye muno abamawulire twogera nnyo nedda teboogera nnyo Sifa neyanza byonna byonkoledde omukyalo ono saamuwadde ssente nga balali bamuwa nabula namunnyonnyodde embeera yange buli omu nga kyensobola kyenakoze eki era kyeyankalubiza ne munugamba nsobola kano nagamba engeri kyosobola ako nogamba n'obulungi bwa mukyalawo ate nga twagala okusiima abantu abalungi n'asalawo n'agamba kale ngenda kikukoleranga ggwe era esente nazisindikira myanzi akatini ke nasobolawo nakasindika nga ndi myanzi emugamba ndisinga onkomawo bukomi nga njagala
tuveeko ffe Jangu Njagala. Ifan. Yono. agenda kwambala kati nga njagala okwebaza omukyala wange ekituufu kiri nti omukyala ono nawasa mukwano gwange kuba twamala emyaka nga 8 ku kyalo wamu nga tweraba tunyumya naye nga si tetutumye akabyemu essanyu ennaku kati paka we namugamba mbadde njagala obeere mukyala wange n'asooka yeewuunya nnyo n'agamba tekisoboka emyaka 8 nga obadde tukyumudde wabeera naye emyaka 8 nga nga mukwano gwange myaka 8 nga yo friend nga n'emikolo tugendayo ffenna nga onogamba mwanyoko yambala tugende nga tona kyewali omuganda myaka 8 towalabawo sayini konna gwe naawe wali okiterese mu mutima oba kyajja buzine nali nkiterese nganda nga ntunulira omuntu asaana okuba awaka kakati esaawa eno tutamutegereza waliwo abalala nga nabo betegereza n'osengejjamu tulondamu oba abalala basobola okuba nga baaliwo naye era ebintuyebuuza biyamba mmwe abatulaba tuyigiramu tusobole okugumiikiriza naffe tumanye nti gye tuli tukozeeki paka we nalabanga mukyala sifa omukyalo ono ng'asaanidde okukola ki nga yabaliddemu akendo ate omukisa gwe nnina ngaera mpozi ebizibu bigwawo ngo nemutomera kiri naye ate mukyala wa mukisa kuba embeera simbi nnyo si nnungi ate simbi nnyo kuba buli kimu tukikoze abaana babano tubazadde first born kakati omukyala nkwebaza byonna byogumidde mbeera mwoyise ennungi embi byonna nga tuli wamu nemba nga sirina kye nali ndabyeko ng'abakyala abalala nogamba embeera eno weeba ebadde bwetyo omukyala yandagamu kino takikolangako kyemusiimyeko sirina nga tesirina bingi bya saawa eno byakukuwa abula okujjako tulina kutegeka ffenna mpolampola engeri gye tunayita mu bulamu bw'ensi eno byebyo maama mukyala naye abeeko byatugamba tula wano agambye kifamo tusanze yeeleza bintu ng'ali mu bibye anti era surprise tebagigamba ngamba mumuleka agenda naabeko nemugamba nga bwe wandaba ddi nga mbaleka banaabeko Malani mchala shifa waje simaila byakwogera kuba mpulira nsheki nzanya omwami wange obaire balasabo omwami wange ulira akagambo neyanziza omwami wange nga wuwo webale kubiraba byonna byenkola kirungi ngaekyo omuntu okukulaba webale kusiima webale kumanya webale kunnomba mbangi nomanya nti nze nja okuuma obulamu bwo paka neyanziza nnyo neyanzeega anti mwe bwetuba mulaba abakyala eddoboozi tulitta nange bali nakendeera mbadde nyina owuliriza bwenti neyanziza nnyo neyanzeege badde ndaba onkyayi nakubira essimu n'ojja wange kati nga maze okulaba ebirungi omusajja yaŋŋambye ebigambo nga biva ku mutima bulijjo tukulaba era nga tukuwulira nga tukulaba ng'osupurizinga abantu nero yagenda osupurizinga ate omusajja n'ayagala omutokota byonna twabiraba byonna twabira naye nga simanyi nti ate kijja wange nange kumbe ye akiterese kyala kifaanana eyanziza nnyo neyanzeege nkwagala nnyo nnyo webalire ddala kale mukwano webale kujja nebale beera mukyala mulungi webale kujja webale muwa mirembe omuwadde emirembe akwesiga ne bw'aba taliwo oli awulira nti n'omukyala muyina gy'ali ewaka wali fayini tiye bimaze nayo namugambye komaawo onetaaga ddi ate yakubyegezesa nakudde ng'okuba ogezesa nemugamba ngenda kujja ku sande kati ngambye wonkubidde nga sikwala nyo omwami agenda naffe mutugambako surprise
tatwanga binyumye nawe muri mu mutima okiwulira era oli kijjukira nti bampa surprise era bonaalaba boogenda okuddako labo ojja mmanya bwe bawulira kubanga feeling eyo yennyini ogifunye sebolina bw'otumirako nze ntumira ggwe n'okwebaza abakulu bonna abakoze omulimu ogwo mwebale nnyo mwebalire ddala bassebo ne bannyabo nze okujjako nga ntumidde ggwe akoze omulimu ne mukyala wange ne famire yiino ono ye mukulu ono gyeyo ono tolaba wanfaanana nono wuuno ali kabindi yandoopedde dde abavuga eggaali ye baliwa era byebyo maama ono akuwulidde eddoboozi ku ssimu n'agamba taata era bwe kiri eddoboozi aliwulidde bambi naye bali musiima abaami abamu tebasiima bakyala basiima bibbali basiima bakinnyo baabwe nsazeewo nsiima omukyala wange kuba yakigwana owulidde mukyala w'abandi mukyala mwami John owulidde wano tusale keeke era ono bamukuse mu kamera tugenda kufuna kitaate meeza tugenda kufuna meeza nasiko ogenda salira wano bawali kaseeke waneeno ku kameeza akambe balezi kasaba bakeeke nako temukamani Okay, mikwano abatulaba mu program onso mwagala surprise your loved one. Today we are celebrating love. Si birthday, si chi naye naawe ali eyo kino kikuwe ekyokuyiga abatulaba. Bw'oba obedde n'omukyala wo tugeze emyaka 5.
Fissayo olunaku okero ogambe mukyalawo nti baby nkwagala nnyo. Actually mukikole buli mwaka mu renewing love yammwe. Omugere ne mukwano nkwagala nnyo. Mukwano nsiima bye tuyitamu ababiri. Weebale guma. Omugere mukwano nsonyiwa byonna. Manyi mukyala wajja kwebuuza nkusonyiwa wakoze ekintu byonna munnange. Kuba waliwo n'ebimu bye tukola nga gwe muli towulira nti nsobi naye ng'eri omuntu omulala nsobi. Ate n'akiwewa n'atayagala kubeera muyombi mukaayanye ekyo n'akiwewa love etambule. Tulina ebintu bingi mu relationship bye tuwewa n'ogamba ekyo kakiyite olw'obulungi bw'omukwano gwaffe. So kati ekikugaana kubeera awo n'ogaana mukwano nsonyiwa kwegamba omutima ne gudda bujja. Ate buli kati nze nkimanyi leero love ezze bupya. Neba neero kinsimbi kamwagala ngwe nswalire ku kamera baana mmwe. Kale ate nga gwe mukwano gwange gweyandagiridde osazeewo ngwe mu kakondo. Okay, tweyanza bane tusala keeke eno era temugamba mama Ethan n'atulyako birthday. We are celebrating love. Tubale 3, 2, 1, 0. Calypso. Kale. Congratulations. Abagole kabalyeko tugenda babalekeramu n'abeesaavingira abagole simu abasooka kamuliiseeko naye ndakuliisaako sembereyo asaavinga osookawo abali emabega era mwekana kagulini Kamalewo abatamuzibirize tata Okay. Kale tweyanziza abalungi abatulaba bagenda basaavinga okitegedde mudde wali musimbe layini bagenda bakola basimbe layini basobola naye nga tweyanziza bambi webale kwagala mukyalawo webale mukyala naye bale kubeera mukama mwebaze yabagatta naye mubanga mukwatagana bulungi tusaba mukama ezadde ali blessing obulamu bwamwe bwongere otambula bulungi mukama abakuuma abagulirewo enzigi ewali omukwano n'ebirala byonna bijja sente zijja kujja obugagga bujja kujja abaana bajja kusoma mugenda benyumirizaamu kuba emyaka egyo 8 okugimala nga mugumiikiriza ne mutagyononera bwereere Katonda yalina ensonga lwaki yabagatta netwongerako 12 natuli ffenna 8 guli ne 12 gy'emyaka 2 wow mukama yongera obbakuuma bannange katubasiibule tubagaliza bisinga tuyanza ebyo byonna tubyotukoledde buli nnaku tulaba purogulaamu eno naye nga tugityabamu nga tulowooza munnange
yabeesobola nnyo oba fayini Katonda yakuwa omutima n'oba nga buli omu wajjidde w'osobola omukwasaganyiza nange nazze ng'asaaga kituufu nali nvuga emmotoka ne ngamba naali agadde okukolera omukyala wange akantu kano naye kamukubireko era nga bw'ogambye nakubandira era wampa chance n'oŋŋamba olina ssente mmeka nkuwe offer nkuyambe otuukirize ky'owulira ky'oyagala era ne nzikubuulira nga zenasobola naye ng'akwagala nnyo tokyerabira omukyala mwagala nnyo yeewuunyiza se mbadde mbyogera bane omukyala wonna muzibu aŋambye shifa ng'omwami wange yagamba ebyo wuuyo kambaleke ye mukama abakuume bye bannange ze kandyeko wano katini naye kweri nesomera eddamba lye muyina fe tuba mu keeke katugende baanko baveeko baanko kabasale ku mibiri bageze nedda mujje tugende baanko bali mu swawumu kale bye bannange kakaviri kakoleddwa abekabula sokete katereera bannange siyakitegedde kabadde nno kalyokke naye nga mikwano abalungi abatwala mukulika eyo nze buli wendaba embeera eyo I feel so happy mba mpulira nga oba ntya nga mpulira njabbuka mu bbanga nga mpulira olabye nti omwami oyo yabeera mukwano gw'omukyalo oyo emyaka 8 kitegeeza mu relationship yaabwe kiba kikulaga teri bitono ebibuuza bibaawo n'ebitono ebisobola batengula gwe tosobola veeri mbu kigambo nti kambogerera ebigambo baawukane kiba tekikyasoboka tosobola veeri nti kanteekewo embeera kwegamba kale naye batuuka embeera nga yeyandibadde ebaawula bajjukira emyaka egyo 8 gye baamala nga they are friends just friends so nakeera after 8 years nakimwatulira nti munenkwagala nno kati bavuze emirala 12 mu bufumbo they have 3 kids now bakoze bonna bezimbye bonna ogwo mukwano nno ogwaddala gukyaliyo ye kati nyumirwa nnyo baleetera n'abantu bwe batyo mwe muba mukyali eri nti it ended in tears ne mbaleetera ne ku bantu nga ddala balina that pure love to each other nga abantu baagalana nga they are friends nga tuyinza kuva eri mbu omale gabalwanisa so twebaza mukama okuba nti embeera eyo kati ffe abatannagendayo tuzaamu amaanyi ne tumanya nti bisoboka things are there and they are happening and people are living a happy beautiful simple life tukyebaliza mukama yebali nnyo yebalire ddala so nyongera bajjukiza nti mikwano gwe wenna yandibadde ayagala okuteekateeka omukolo gwo ng'oli confused kwani gwoba okozesa ku bifaananyi ne videography genda ku Hypex Studios enamba ziri awo ku screen obeekwata obere nga bakwasaganyiza bulungi nnyo ddala togenda kwejjusa bali awo ku Busaabala Road najja Nankumbi niya Cobbins Motel genda weefunire packages ennungi ennyo ddala olondeko gy'osobola enaakuwa emirembe bakwasaganye ogulewo akawunti nabo otandika okusavinga tugeze package weba ya bukadde 5 ng'otandika oteekayo 5 kakadde 3 2 2 bwe mutuukira mu mukolo nga gwabanja emirimu gyo nga gwabanja okitegeera babayita Hypex Studios ate nga omulungi andaba nyongera bajjukiza nti Bunga Comfy Homes beboka gye tuyinza okugenda netuwummulako netuwummula nampulira nange neetaaga naye nga wembasuubiza nja kgendayoko mbalage nti nga ndi ku Bunga Comfy Homes mulabe kyenjogerako mujja kakasa gendayo mukwano waliyo security eri ggulu bulungi nnyo ddala kwegamba tojja kwejjusa kusasula kasente ko kugenda kuwummulamu kale ssebo bye bannange tweyanziza otusiimye naffe webale nnyo bambi kutusupurizinga yessebo mukitegedde so munange yansiimye naye bambi kama webale nkweko agambye ndeka bambi gwe surprise zino zikyanyumira mukwano gwange afunye keeke mpaako ng'omutwana akumma
So asiimye by the way tiipu ng'omaze okukola enyuma waliwo abamanyi okuntiipinga nga sinnakola ne ng'aba nnange tiipu ng'ebonyaabonya nga tonnakola naye nga mukama mulungi mukama ayongera obbakuuma abaagale am glad basiimye bakisanyukidde nange nnyina osanga kyengasse ku relationship yaabwe we thank God madde mbagamba nti Bunga Comfy Homes balina security balina wifi internet tevaako amasanyalaze tegavaako osasudde osula ewantu ate oli mu nzikiza buli kimu weekiri TV washing machines ebifumba kuuka biki everything is there so mubeekwate temugenda kwejjusa Bunga Comfy Homes enamba ziri ku screen oba come to my inbox nkwe namba ate bwe ntera ngamba sibula nyongero bajjukiza nti nsigadde nze nakawombe Shifa. Thank you dear for the love bannange abantu bongedde okwagala Shifa naye nga olusanga ku 0782101569 0702562157 jangu eri Shifa twogere boteekako message ng'oli ku bwangu nga sinagiddamu call directly talk to Shifa tulabe bwe tukikwasaganya. I love you so much till next time. I love you, I love you, I love you. Abamu mbajjukiza nti lwetulaka ukosh fashion zimanyo ga Shifa tukusanga wa like mu buntu olumu ntera naye ate olumu sitera lwa nsonga mumwe muntu ma mu field membula obudde obutuulawo but bwe tuba n'appointment nga twogedde as to why we are meeting era bansanzewo emirundi mingi ne tubaako bye tukwasaganya ng'osose kuŋŋamba ku ssimu sibyaggwa bugino otuukano ga Shifa aliwa kati n'abeera ddi mu field ate mbeere ne wali luba lwalumu but jangu mu ssimu yange bwe tuba ensonga ze tugendako za kweraba tujja kikwasaganya buli avaayo akutte keeke mpaako tayagala kumpa. How are you? You are fine. Kale bye. Kale mikwano mweraba I love you. Till next time. Tongero sanyusa abantu bafo ba appreciate ng'omwami appreciate your wife omukyala appreciate your husband appreciate your business partners abakoze amazima appreciate your clients buli muntu gowulyanga gasseeko in life oba you want to say sorry to someone tubazeewo tubagatte tugezeeko bye bye. Obadde oli mu kulaba weewunyisa omwagalwawo oba surprise your loved one nina abagerekawo omukwano Hope Shifa nakawombe tusisinkane nate. Salonda ebironda bisuleyo mu kasasiro nanoonya salonda ebironda bisuleyo mu kasasiro ono namusanga mu kifo kituufu bw'atyo nandaganyisa okumulage waffe bw'atyo nandaganyisa okumulage waffe simyo kuba naye ono namusanga mu banka wamma taata lwe wantuma olujjukidde kutereyo ku ssente eza sukulu fiizi werabidde bwe yandaba mu layini bw'atyo nasekereza bwe yandaba mu layini bw'atyo nasekereza bwe yasaba kabayiro nange nenkamuwa bw'etyo nenkuba neetonnya bwe yasaba kumulage waffe nange nemuleta ndalimba n'omulungi ndalimba n'omutuufu ndalimba n'omulungi ndalimba n'omutuufu ageze n'omulungi talaga
bawondera ono mutaddeko akabonero wulira gwe wokalabira tosembera kusabye tolokera kaneyagale n'omulenzi wange